Norwaruno, nyongera kunyonyola kwa ebiri mu Bermuda Triangle. Naleka nkulaganyiza okubuulira kunyonyi za America ezali ettaano ezayitibwanga F-19 nga zino zaali nnyonyi za ntalo ezaali zikoledde okusobola okulumbagana Adolf Hitler mu mwaka 1905. Awo ssematalo okubiri wanyinyitira nnyo era nga Abagirimaani bali bafunza ekyonga. Eyali kapteni w'ennyonyi zino, Charles Taylor, yali amanyi bulungi okuvunja ennyonyi era ng'emyaka n'obumanyirivu bwe yali alina ku nnyonyi bwali bumusobozesa bulungi okwongera okukola okwegezesa ku buli nnyanja kiri mulaala. Naye kyayita n'abakolako ng'omugoba w'ennyonyi kwali kwambuka mu mambuka ga Atlantica n'okubongera ennyonyi. Okusinziira ku pulaani ne mmapu gye yali alina okugoberera, yalina okutandikira mu kibuga Florida oluwavuga ennyonyi okuva ku beesi y'eggwanga lya Amerika ng'agyeraamiriza agitwala mu buvanjuba nga mu kyo yalina okutambula miles 1,000 atuuke katundu San Juan, Puerto Rico olwatayambuke mmambuka mayiro endala 75 oluvannyuma addeyo ku nkambi y'eggwanga lya Amerika y'amagye awabukira ennyonyi ze miles 1,075 n'oluvannyuma olugendo lugwe. Okusinziira ku nteekateeka za kino, ennyonyi 5 zaali zirina okuba nga zimuwerekera era nga zino zonna zaasimbula oku ssaawa emu eyakawungeezi ne zoolekera obuvanjuba bwa Seriyanja Atalantika. Wabula ekyokusaalirwa tezaddamu kulabwako era okusinziira ku bano abaali ku control tower ku beesi esangibwa mu Florida baakanda kunoonya wa ennyonyi gye zaali zibulidde nga buteerere tewali kizuuliddwa. Baayagala basindika ennyonyi ezinaataasa ng'emu ku zo erika amafuta ate ng'endala egenda kuyamba kutuulwamu abaali bagenda okuva mu nnyonyi ziri ezaali zirowoozebwa okuba nti zifunye obulabe. Naye ng'ekyewuunyisa nti nnyonyi yali yetisse amafuta yabwatuka n'esaanawo nga bonna balaba ne kitegereka bulungi nti yali esemberedde Bermuda Triangle. F-19 zonna tezaddamu kulabwako wadde akapapajjo kaazo, naye nga banoonyereza ne gye buli eno bakyeyongera mu maaso okunoonyereza waje zaabulira wakiri bazuula kapapajjo bongere okumanya nti obanga zaabula oba si ekyo zaanoonibwa naye ng'ekyamazima kiri nti zino zo zaanoonibwa. Okwongera okunyonyola ku bikakafu ebikwata ku Bermuda Triangle, Bermuda Triangle yasooka kuwandiikibwako mu bitabo mu mwaka 1964 era nga eyasooka okuwandiika ku Bermuda Triangle ye muwandiisi Vincent Carter nga yawandiika akatabo akayitibwa Ani Addako Agose nga kano kali kwogera ku Bermuda. Mukyonga ayongera kutegeeza nti ebyombo bingi n'ennyonyi ebyali bibulidde mu Bermuda Triangle kati nga mukyo ekibuzo kye yali abuuza nti anaagenda okuddamu okuweta ntala okwolekera Bermuda Triangle kubanga kaali kafuuse kattiro era ng'ennyonyi nnyingi n'ebyombo kosa n'abantu abaabulijjo bali bagenda maaso n'okubulira mu kitundu kino. Nkuzeeko mu myaka egyasooka mu mwaka 1492 Christopher Columbus twamwogerako nti naye gye yayita mu Bermuda Triangle n'akizuula nti kampasi ye yatandika okubala nga tedda bulungi maaso ng'edda mabega natandika okweraliikirira era mukyagamba nti bali mu Bermuda Triangle yalaba ekintu ekyali kitangalijja mu bbanga mu kyo yakizuula oluvannyuma nnyo nti kyali kyombo ekyabo aliens. Ekyombo ekirala ekyaggula amatabo g'abanoonyereza mu ggwanga eri Amerika kye ky'eggwanga eri Amerika era nga kyamagye USS Cyclops nga kino kyali kyamaanyi nnyo nga kyettika ttani z'19 ez'obuzito wabula nga kigambibwa nti ekirolo kyabula mu mwaka gw'1965 kyaliko manganese ttani 19 kosa abantu abali bagezaako okutambuza embeera obulungi ku lyato lino nga bano baali 13 tebaddamu kulabwako mu kiro ky'omwaka 1965. Ekyamazima ekirala kiraga nti mu Bermuda Triangle mulimu ebitonde bifaanana nga waggulu muntu naye nga wansi kyennyanja ebiyitibwa mu lunabuddo mermaids nga bino byazuulwa ne mu katabo aka Christopher Columbus ne biwandiikibwako mu The Journal nti bino mwebiri era nga biwangaalira eno biwoomerwa nnyo omusaayi gw'abantu n'ennyama y'abantu era nga birya abantu. Bw'ogattako aliens kyongera okunyonyola nti Bermuda Triangle yabulaba ennyo eri obulamu bw'omuntu. Bwe twogera ku USS Cyclops gattako F-19 oyongera okumanya nti Bermuda Triangle yabulabe wabula manya kino nti Bermuda Triangle si y'esinga okubeera ey'obulabe mu nsi yonna era si y'esinza okubulyako abantu abangi n'okufiirako wabula nga waliwo ebitundu ku kiri mulaala ku gaseriyanja ag'amaanyi okubulya abantu ne basaanirawo ddala nga China Sea, Mediterranean Sea, Black Sea ne Devil Sea zino zaabulabe nnyo era nga zisingidde Bermuda Triangle. Bermuda Triangle teriiko.